ono ye Wolokoso. Wolokoso mu weekend taxi. Wolokoso mu weekend taxi. Kuchenda musanva kasiri sasa tufema mwafa radio simbe mpologoma enunje edembe tuchakubuza kiranga tuchagenera maso wale kwera mpozi ngate ojitumbude njagala kwera mpozi ngambuza kusalongo siraje mukona o meya to be ogambo oti ansubye ekintu kikwasiza manyi nali memi gaddo ogambo oti ate mpozi nimbuza ne kubaba jeni ebulamu mbalamusiza ko mwena ate sawa zino mpozi anko kaklamu abela ayingila wo atuwe mpozi ate byazena bio Tusanye sokulaba Uncle Kakalamu nango okubasanga banywanyi Ela dezadi Eradde ba baby Letuwe bebe Checho akawewa kachari musajja muteka mukantu kawo nga kano omusajja ona inengiri ja testinga atya awo makalinga sombose enyama wewa oli kuchenga mumusamba kasiri sasatu pemwe mwepe radio simba empologoma enunje yedembe bagara fatuliriza batulira kuchena mubira kasiri semusa kone banywanya batulira ku www.radiosimba.ug tongere kwaniriza ko tongere kubuza ko najese kwatengo tuliriza machago nako wakati mukabewo kana akageza kwatenga kakunta mu taxi mu supermarket mu butalo bwenja wene jamuso kwatenga mtuliriza ono ye Wolokoso paka sawa nya eza machago nako ngwalero akubuza ko no kwaniriza ko side eno natenze Kakalamu de answer pita answer wo mulembe guno Otio Oba bino nange mbitanikirewa naye ndowooza leka ndutandikire wano omuyimbi wa Good Life Dagala Seguya Mayanja aka Wizo Manizo newakubadde batugambanga nnyo ensonga z'abaagala natosangayo kikyo ez'abano munzikirize tuziyingiremu enkya y'olunaku lw'okuna lwa wiiki eno zaali ssaawa nga nnya ez'okumakya nafuna essimu okuva w'omuntu omu kantegeezaako nga bw'alina akatambi akakwatiddwa era nga yagalamuko ku busimbi obusaamusaamu okusobola okubate nga akampa era lw'ensonga nti ono ye Wolokoso omunywanyi ono yamaze n'apondoka akatambi n'akampeereza ng'akatambi kampeerezaako kalimu eŋŋumi vaawo mpitewo ng'efubutuka mu maka aga Netherlands agasangibwa emakine mu kizungu era agasulwamu omuyimbi ono Wizo Manizo era kinajjukirwa nti ge gasulwangamu n'omuyimbi Moze Radio ng'atana bakubate ng'atuva mu bulamu bw'ensi eno eŋŋumi eno yabadde wakati wa Wizo nannyini maka Semaka sakone yali mukyala we amanyiddwa nga Taliya Kasimu Katorogo kinajjukirwa nga eŋŋumi eno vaawo mpitewo tennabalukawo ne mu machi wa naku z'omwezi nga 10 omwaka guno gwe nyininyini mukyala wa Dr. Jose Chameleone amanyiddwa nga Daniel Atim yali yategeerako dda ku ŋŋumi eno ey'omunda eyali ennyokera mu maka g'omuyimbi ono mwe nyininyini mami nga Kanyabo Kataliya Wizo nga kayitiriddeko kawutula obutatadde era bwe katyo ne keebuuzaako ku mukyala mukulu ali afumba mu maka g'omukulu wa bbaawe ono amanyiddwa nga Jose Chameleone wakati mu kumwebuuzaako gwe kikoze otya nga bano bakubi ddala era nga Daniela omufumbi ajjudde emirimu n'agenda ku mukutu gwe ogwa Facebook oba amalaza mukutu gwe ogwamukwanira wala okumanyiddwa nga Instagram tatekayo bubaka buno wammanga owomukwano Mama Taliya Katorogo nkumanya oli mukyala mulungi ddala era omuvumu ndieno okusabira era nja kusaasanyizaako nja kuyambako okusaasanyirizaako obubaka buno obw'okuluma ku mukutu gyange egy'enjawulo oyambibwe okusobola okufuna obuvumu obukujja mu buvumbo obuswaza era obukutulugunya bw'olimu obukukosezza mu bwongo saako ne kungulu mu ngeri y'okukubwanga obutatadde era Mama Taliya ekimpandiisiza obubaka buno bakyala banno era bakyala bannange basobola okubatenga abalaba obubaka buno eno bwetadde ku mukutu guno
osobola okuyambibwa era osobola okubatenga ofunamu ekyokuyiga mu ngeri y'amagezi ge bayinza okubatenga bakuwa obukozese okusobola okujjamu amaanyi agasobozesa okuleetera okwekkiririzaamu ova mu buvumbu obwo obwafuntula owange nange nzira waka kufuntula wange era ng'asaba bivire ddala mu Uganda nga wizomanizo byayisaamu mukyala we ono Daniela Atimu yagamba ebigambo bino era bw'atyo omunywanyi ono nassaako omukono nti Daniela Atimu mukyala wa Dr. Jose Chameleone. Kale nno ng'omukwasi w'ensonga zino era omutegeevu ddala Taliya yafuna obuvumu n'ava mu maka ga wizomanizo mu ntandikwa y'omwaka guno wabula nga wizomanizo yali yakutte dda olujegere era nga yafunye dda n'omukyala omulala amanyiddwa nga Teta Sandra ono kinajjukirwa kino yaliko oba n'abalungi w'e Rwanda mu mwaka gwa 2014. Omusajja wizomanizo ku lunaku lwokuna olwa wiiki eno ku makya ku Maliri bakiraba munywanyi ono omukyala nga wamanyi nti yadde oba ovudde mu maka g'omuntu naye nga yali agabanyeko ekyama n'omuntu omulala. Kale nno ne mukyala Taliya afunamu kakangubanguba n'agamba nti nene dda omusajja ono namuleka bubi kangizireyo okundabe kiki ekiri mu maka gano agenda okutuuka ng'omukulu asajjalata era ng'ali muli eri bw'akyusa ku makya ku Maliri ddala nga Ssebo Wizo ali mu kunyumirwa mukyala mulala. Mukyala Taliya kwe kuva mu mbeera n'akonkona awo n'engumi we yatandikidde nga gy'owulirako mu katambi kano. Okay, just wait for it. Aya kinajjukirwa nti wizomanizo azamanyibwanga omuyimbi eya azaganzaganza abakyala abawerako era mu kimugunyu mu mpolampola awo wabula nga bonna engeri gye bamwawukanamuko kigambibwa mbu bonna amala kubakakkanako n'awutula bali. Kinajjukirwa nti ne mu mwaka gwa 2015 wizomanizo yakakkana ku mukyala wamanyiddwa nga Shamira Tutu Ahmed walinamu n'abaana abawererako obaoli awo n'awutula oli oluvannyuma lw'okumuteebereza nti oba oli awo munywanyi ono oba omukyala ono yali atandise okukwata nga alaba ku bakyala abalazi abaami ab'enjawulo mu ngeri y'okuganza ono aganza oli. Wizomanizo bwe yatuukibwako ku nsonga eno okunyonyola ku lwaki akakkana ku bakyala n'awutula atyo mu mwaka gwa 2015 yeegaana. Tuli mu mwaka gwa 2020 akwatibwa mu katambi ng'awutula omukyala amanyiddwa nga Taliya. Wizomanizo okutuukibwako mu nsonga eno ebibyeta byerabira ne kuguno omulundi n'atugamba bw'ati. Engeri gye twafuuka abakabi nze ndiwa n'amandi mukola alubamu atiza embadde nkola liransi bikaka leero ku makya era ndi mukwala video essaawa nina ku video shoot essaawa bambi nga bambi mwebale kuya concern bambi manyi engeri gye twafuuka abakabi ono ye wolokoso mu weekend taxi wolokoso mu aya wano nno we tudda akadde keka n'atusalako. Omuyimbi Joseph Mayanja aka Dr. Jose Chameleone abanakuba ng'enduulu okumwaniriza mu bibiina ebyenjawulo mwana tumwaba n'akoowa. Kinajjukirwa nti ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omusanvu omwaka oguwedde 2019 abayambala ne tunekanekana okugenda ku kifo ekimanyiddwa nga sharing hall ensambya okubaawo ng'abajulizi nga Dr. Jose Chameleone afuuka memba ajjudde oba afune namba 000 M65 ey'okumufuulira ddala memba ajjudde mu kibiina kya Democratic Party. Bakira omunywanyi ono kyatubuuseeko era nate okuyitibwa nga tuli kamokya nate nga Jose Chameleone y'omu ajjayo empapula z'obwa road mayor mu kisinde ekirala nye ekya People Power. Manji weebuuliza nti omunywanyi ono kati we watuufu waagwa atunyonyolekoko atunyonyole wa watuufu waagwa ko Chameleone batandika struggle ino oba kangameti
Bobi Wine yatandika struggle eno yokununula Uganda tujije mu binike tujidize pengawa ki abantu we yatandika struggle eyo abamu kufetraso sigala mu mizi kwa fere je tubeera naye olugendo luno nalutandikira ddala olunaku nakyali ya Muganda wange Kyagulanyi president center mwe namukyalira esambya oluvannyuma lwa incident yaliwako mu bigambo bingi bye yaŋŋamba alisanda we yaŋŋamba mayanja Muganda wange tugudde wala nga tutoba ng'abavubuka essaawa eno tutoberere eggwanga emutole mwekenenye nnyo aŋŋamba saagala obeere mu TTZ abasajja be tutya batutya batya amaanyi n'abaki ebiseera byo yali agenda USA kufuna obujjanjabi nawe nali ngenda USA nga nabigenda okwasaganya yansigamu ensigo nangamba nti Chameleone amaanyi gali mu bantu abasajja alina ekigabo kyeyagaa nti abafaana batutya era ffe ffenyi abantu be bakuza essaawa twegatte wamu tulwane tunule ki eggwanga bwe nagenda olugendo lwange lwonna nabirowoozaamu nembifumiitiriza nembikubaganyamu neneetegeeza ngenda okuzuula nga nange saawukana nnyo ku mmwe saawukana nnyo ku bantu abanyigirizibwa ate siri kusaidia muntu banyigiriza ggwanga so neezikiriza okutambulira wamu nga tutambulira n'amaanyi g'abaki g'abantu bwe nagenda nsembera mu maaso awo ndoza tujjukira bulungi yagamba ti Chameleone tusoke tumukole ki tumwekenenye ebikolwa bye banange ebbanga liwezi genda kwenda na mwaka 10 ekitundu abadde bandaba mulaba siinaamu yadde yegeyege era abasuubiza bakwano bange olaba tuzze tuwandise mu kiseera kya people power kitambuliwamu nga tugenda okunula togera kunula okuwanga lyokka batugenda kunula n'ekibuga kyaffe nakyo kifaanako ebugibula byalikoze ki balifaananye era kizise papula zino paka santino niwamu n'ekisiine kya people power era sikirekulira paka ng'eggwanga lyaffe likoze ki mwabadde baneekebejjanduza mulaba nti amaanyi nyongera kukola ki sukali tujja kwongera mu tetunda bannate so nzikiriza nnyo nti amaanyi tulina maanyi nze Chameleone sirwanangako olutalo ne sirugusa aya atalwanangako ne Dr. Jose Chameleone kino oyinza obutakitegeera bulungi kyategeeza naye abawutuddwako era babaddekoko mu kyalo naye wana tubakinyumira dde bakinyumya era ne batugamba nti oli muwutuzi mukulu naye akasembayo kukitugambako ye producer w'ennyimba mu kibuga Kampala amanyiddwa nga Dig Bawa ono yakukubira ennyimba omuli Kiboko Fire omuli Baliwa n'endala nnyingi nnyo era nga ye nannyini studio amanyiddwa nga Sabula era nga ye manager w'omuyimbi amanyiddwa nga Nakitende Viola ono yabuze kata naye akuwulirakoko ku ngumi weewunya oluvannyuma lwa muganda we okumutegeezako nti yeri ewunyira ddala ya Chameleone yabalumbye ku studio yaabwe esangibwa emakindye mu Luwafu n'awutula muganda we okufaako obufi era oluvannyuma naye etambulira n'agenda kale nno ng'eyasigaddemuko olungubanguba nga Dig Bawa kwekuwulira nga yeekalakaasa mu mbeera bw'eti Dig Bawa nkubanyikisire kuli kabi nnyo basirika teboogera okubya mwana ku studio kasijagwa kabigo Chameleone olina empisa embi nakola ennyimba ombode senemeka ngode iti ombode senemeka olimalulireko senemeka ngoyoddeko senemeka olikisija kabi nojja osanga oli ku studio osanga alima namakula n'omugamba afulume alima buuza Anisoni bali luno kasijagwa kabi nnyo Chameleone olina empisa embi kasijagwa oli kabi nnyo Chameleone olina empisa embi oze wana n'okuba abaana bange kasireko atulina omusango tukuguddeko omusango njagala leero omanye nti baagozanyeko ndi zolo njagala onsindikira amajini go gandye gommanyize njagala osindikira amajini go ganzite njagala osindikira amajini go ganzite njagala osindikira amajini njagala osindikira ebijini byo benzite zigwe oli kabi nnyo olina amajini ganonzite yasigaddemu akangubanguba omunywanyi ezawaki omulya yeekalakaasa ganonzite mizwe omanyi Bawa omanyi nava gwe Chameleone leero gena kutya omusajja gotamanyira ddiini ye
wotamanyi gwanga lye njagayo okkirize mzigwe togenda no mwasiranye kirevo jijangu na ngosiranye kati buladi nze bawa olonda bikumasirana kati genda weta amajidi go ganzite olikesejja kabi nnyo okubye mwana wange muwadde wano okuba omwana asooka n'ensirika n'okuba wakubiri n'ensirika nikakati nsirike ndi musiru kasajja gwe akabi oyina empisa embi kasajja gwe kamiliyoni oyina empisa embi okubuti muntu nga oze ku studio producer koledde naye okumuleka nti omukuba olimba olina budufuna ku miggo gwe obakuba kunze buladi abakuba kunze zolo mwamutisa obugodi buladi sigohereza ku nsi sigompula producer sira ku maama ose ku taatawo nze bawa nze zolo kamiliyoni oyina empisa embi okubuti omuntu omwana ku studio yange buladi kukuddeko omusango olina omusasulira okubya omwana nonona n'emmoloka yange mizigwe kasajja gwa kabi kati njagala leero okkirize ogenda kukkiriza kasajja gwa kabi kati leero ogenda kukkiriza zolo yani ojja ku studio gwe ginkolera mulimu kamiliyoni mulimu studio ya bawa mulimu ekyuma kyo walampule oba kumanekufuna bakukunanga mulimu ekyuma kyo okuba otya omuntu n'omukuba n'ebikonde n'afukamira omwana afukamidde nagamba nsonyiwa nagamba sire kyenkoze buna ogoba ndu mu studio ngoze ku studio yange taya muntu n'omu abeera ku studio yange wasula keyizi sa keyizi gwa kabi nze kyamusobola kunsula mizimu we busajja mumuli bubi nnyo aya oluvanyuma lw'okunoonyako ku ki ekitta ababiri bano omuli Dr. Joseph Kamiliyoni Sako ne producer Dig Bawa n'ekyaliwo ekituufu ani ayinza kitunnyonnyola ne kimbula okunoonyako kwayogerwako okuwutula baneeno era nga gwe ŋŋambako ye Dr. Joseph Kamiliyoni newakubadde nga mu kaseera namufunidde mu kaseera katyamu omunywanyi ono bakiranga aline mzeyi we Dr. Mayanja nga abadde yakamwaniriza okugyayo empapula kale ng'essanyu likyabalimu kakala musozi munnange anti olina engeri gyonziruseeko twali tukugoba naye sitodde funa ka interview kawali naye simanyi oba ajja kutulenga butamuse ate bukukwata bukutwala ebyogamba nti olina omusango kamalize muzeyi wange ndiwa ne muzeyi kasenyuma kale muzeyi ate nazeemu mufuna kakati nno engeri gye yagamba nti Dig Bawa sabula Dig Bawa naye naasabulira ddala bweje nageya wane wange nagamba kadde teze kukola ya eno bits nda akumanga didi obukeme eno bits ba musula teyagwa musudde buli producer ze bugenda kunsula ameno ozo kunsula mboza akaba mmanyi nabazukusa wano nimboka kimu ku fire muna bali bagudde nga wengeri silali bali mu esiko mugodde baliwa utegede emodoka jalina olimba zina lukola nafune muki olumoka bali mulamukazi wa ministeri ali ebula gundi Sudan yamu emudoka bamuwambe nga dukoze luyimba kamene wala ntozizako mu motoka yo diri rwajiri mu fenna na diri jenko Sudan yo ne tukolo luyimba wamba sende mmeka lolo gami ha emoka ba tali kozage no jevugira okusinziira ku manager wa Dr. Joseph Kamiliyoni amanyidwa nga Kaspat Kasule wakati mu kunyumizaako biki ebyabaddewo kwe kuŋŋamba nti ddala ekituufu tekiri nti Kamiliyoni yakuba omuntu naye ensonga zaabwe zino mpanvu nnyo zeetaaga kuwuliriza na bwegendereza kakala mwagala nnyo ebyonoonese kyensonga lwaki twagaana eyo byofuzi tugenda gikuwa era ogamba otya muganange mugamba ki mwena bawuliza basimba nsanyusa obawuliza ki ekiri mu kampu eyo tuli bulungi tuli oke ngezezaako okunoonya ku Kamiliyoni naye nnemereddwa mumufuna mu ngeri emu ebyendala ensonga emunoonyesaako yeyokulwana saako n'ebigambo ebyavayo mu ntandikwa ya wiiki eno nga biva ewa producer Dig Bawa akola ennyimba nga tugamba yamukuba sitole ekyentuufu eriwo sitole eyo mpanvu nnyo era mwami Joseph Mayanja amanyiddwa nga Kamiliyoni twasalawo twatuula kubanga ffe tuli kakiiko akalabirira Kamiliyoni okuva ku kyalya paka waali kati ffe abamanaging oba abamu bakiyambi be twasalawo ne tutuula mu bwangu ddala ensonga eyo ng'eguddewo ne tusalawo tugitereeze tumugaana okudda ku kkubo oba okudda ku kkubo kyentegeeza okudda ku kkubo okwennyonnyolako ensonga eyo naye nga munansonyiwa kanjikubeemu katini nnyo wadde ye twamugaana
naye muli eyo abaganda bagatosala kwa kawala tunawulira kwa kalenzi Chameleone. Waliwo omuyimbi munaffe omu yagenda mu studio eyo n'awulira oluyimba lwe olwabaliwa producer bawa yamukuba fine kati oluyimba olwo instrumento sigala mu studio, instrumento kye bayita engoma etali mu bigambo sigala mu studio kubanga eriba etterekero. Kati waliwo ba artist abato bagendayo okujjayo oluyimba olwo bagendayo ne baluyimbiramu ebigambo ebirala nga bawana Museveni baali wango obona baali wango oli mu nsiko kati baagala kujjako naye ng'ate kanyuma gini nga ayimbira muli instrumento ya Chameleone yabaliwa. Chameleone teyaliiwo kubanga producer yagiwa mu studio eyo. Kati omuyimbi omu bw'awulira n'akubira Chameleone n'agamba yangu ojje waliwo abaana bonoona oluyimba lwo wano mu studio. Kitegeeza omwana oli okuyimba oluyimba olwo aba asasudde producer mu studio muwa obudde n'okumukkiriza ateekemu amaloboozi kubanga producer yekka yaba ayina instrument eyo gye yakola kubanga yagikuba. Kati Chameleone n'ajja n'abuuza ki ekigenda maaso bangambye wano waliwo abaana abayimbira mu luyimba lwange mu ngoma yange. Kati producer bawa n'amugamba nedda baadde abaana just baadde balina yamukubira esimu yoli omuyimbi omuyimbi si gwe mbagambyeko waliwo sikwa simwogedde erinnya simumanyi kale kubanga kakati ebijja kuleeta mpalana simumanyi mufunzefunze n'amugamba ekiri wano kiri bwe kiti. Kati bwe yatuuka waawo n'agezako okubuuza Bawa n'amugamba ki ekigenda mu maaso ku mbeera eno bweti ne bweti. Mwami Bawa n'amugamba asinza akikoze naye producer mulala yakikoze n'amuyita. Bwe yamuyita n'amugamba tubidiritingemu n'abidiritinga n'amugamba netodanga nga mubiki kale bonna baasobya kubanga ono yayomba nga gwe bagiridde oluyimba lwe n'oli teyamanya nsobi naye n'atandika okuvuma ate ono nti tonvuma toŋŋambako biki bikimaze obidirisinga maze oti oba onkuba biki kale bwe bityo ne bawanyisiganya ng'okuyomba ffenna bwe kikumanyi naye nga tosala gwa kawala towulidde gwa kalenzi bwe tudda mu buntu Chameleone yali mutuufu naye ate Luda yali mukyamu okulwana. Ndimo mudisciplininga kati sawa zino bapolisi banyi bali mu inbox ogamba katukola bubi kakoze bikimu aja osawa upcoming abagoba tesanga ali mu namukona ngamba bijeke bintu bezempulizo bimulango kasajja gwa kabigwe oli kasajja kabinyo owa Chameleone tosa kuba no dimeya no oli wofa nkoli mi oli fuka yo dimeya ngala ko Chameleone fuka yo dimeya sekula producing koli mi donna kuba okweba kumamba na musoke ofuka yo dimeya kakubiyo mwatende yakuze oba natonega sina chenkoze wanange sina chenkoze kombo busungu alina busungu abuja mubikazi kazibye byabera ndani alina bweta mind nkoza abukasida kali mukwenda Chameleone ize alla bondi interview kumauze Bawa Zolo akadde kote kasola tusowesa suka wano kubuza ko enoka management ikawempe Nation Lemon sako ni honorable Ponsu buga kubuziza ko nyesula agamba atya Ponsu buga Busiro North atubuza ku abali mu Facebook mwena Daddy Brain olugambo cha wali Ken Construction zinembuza ku timu Saudi Arabia dori ni kichoncho yabakikiridde mugamba mutya ebintu bibadde bikyali bingi naye nga bamanyi obudde Joyce Namata tulina Joshi tulina Kim Trisha banji abali ku Facebook abatugoberera tubagamba mubeere bulungi tetujja kusukka wano mweraba Choka you guys, get serious. Hakatorambula kasawe deyo. Nesawe dako mjikole namwe.